Abayizi 6 abakiikiridde bannaabwe mu kukwasibwa awamu n'okuyigirizibwa enkozesa ya pads zino babadde ku ssomero lya Castle Primary School e Kabira Kyotera, wano ng'abayizi awamu n'abakola ku nsonga z'abaana abawala mu ssomero lino batendekeddwa ku ngeri y'okukozesaamu pads zino. Osimulako wano ensonda emu bulungi, omala ogisimulako bulungi, n'oggyako akapapula kano, akapapula kano ne kasuulibwa, era n'okola ekintu kyekimu ku ludda eno, era n'okola nekyekimu ku ludda eno. Kati bw'omaliriza eno empale yaffe ng'ogiteekako bulungi ku mpale, making sure ebiwaawaatiro obifunyiza bulungi, ate ng'empale eri wakati, eri mu center, ng'empale eri waki, eri wakati. Omusaayi guno ne gusobola okuba nti bwe gujja gubanga gugenda wakati. Omumyuka w'akulira Rotary International Muyenga, John Mary Mpagi, ategeezezza WBS nga bwe baatunula mu bimu ku bigaana omwana omuwala okusoma, olwo kwe kufuna obuyambi okuva mu Rotary mu mawanga ag'ebweru omwali China ne Bungereza, olwo ne bayambibwa n'obukadde bwa ssente 54 ne bagula pads ezo. Tugenda kuziwa amasomero 30, amasomero gonna agali mu mu Kyotera, Kabira sub-county mu Kyotera. Tusuubira nti mu myaka 2 tujja kuba tuziwadde abaana abasoba mu 13. Maria Nante Mirembe, omu ku bayizi abawala, alaze okusiima eri Rotary International Muyenga olw'okubawa pads ezo, mwatutegeerezza nga bwe babadde bafuna okusoomoozebwa mu kufuna pads, nga n'abamu ku bo babadde bakozesa bigoye, so nga n'abandi babadde tebasoma nga batuuse mu kaseera ako. Kutuusa okusiima kwange eri ekitongole kya Rotaract kyateekawo pulojekiti ng'ekola pads nga baziyita Maka pads. Pads ezo tusomyeko nga nnungi nnyo okusinga ku pads endala, kuba ezimu zibadde zireeta obuzibu mu baana, naye ne tulaba nga zo zino empya ze bakoze bayita Maka pads nnungi nnyo okusinga ku ndala. Dominic Mukwaya, omukwanaganya wa Rotary International Kyotera, awamu ne Ssentongo Robina ow'ekitongole ekibudaabuda abalwadde ba mukenenya, balaze okusiima eri Rotary International Muyenga olw'ekirabo kye bawadde abaana ab'e Rakai, era ne bagamba nti bye bimu ku bibadde biremesa omwana omuwala okusoma. Twagala okwenyumiriza ennyo n'okwebaza ennyo ekitongole kya Rotary wonna mu nsi yonna, okusookera ddala gula okuva ku Rotary Foundation, Rotary Club za British Columbia, Rotary Club ye China eya Shanghai, Rotary Club za South Korea eya Chengshu, abatuyambye ku pulojekiti eno ne batuwa obuwagizi nga babisa Rotary Club y'Emiyenga okusobola okudduukirira omwana omuwala. Pulojekiti eno gye tukola egenda kumala emyaka 2. John Mary Mpagi ayongedde n'ategeeza nga bwe bali ab'okuwa abayizi ab'omu masomero 3 mu Rakai okumala ddala emyaka 2 oluvannyuma lw'okukola endagaano n'abakozi b'amapads mu Uganda. Oluvannyuma lw'omusomo ogw'olunaku olumu, abayizi n'abasomesa abavunaanibwa ku nsonga z'abaana abawala baweereddwa certificates eziraze nti bakuguze mu nsonga eno.